TMO Online Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on this show. Viewer discretion advised. Nzize okubannyonnyola ku mbeera gye nayitamu okuva obuto bwange n'okutuuka wano wendi nga embeera gye nayitamu teyali nnyangu era yali nzibu nnyo. Embeera eno okutuuka okubonaabona okutuuka kati wendi essaawa zino. Nalina taata wange. Taata wange oyo yanjagala nnyo kuba nze mwana we yali omukulu ng'era nninawo ne muganda wange omu eyaliwo. Taata baali babeera ne maama wange naye nga waliwo step mother wa taata wange. Jjajja wange oyo atuuka ekiseera agamba taata ampeeyo gy'ali mu mikono gye mbeere naye. Nabeera ne jjajja. Taata teyali mubi n'ampaayo ewa jjajja. Jjajja yakusaba? Jjajja ye yansaba ewa taata. Ne mbeera ne taata ne jjajja oyo. Jjajja bwe mbeera naye ne mbeera naye ekiseera ne kigenderera. Naye nga mu kumpaayo essaawa eyo ebiseera ebyo nalina emyaka gyali 5. Jjajja yantwalira. Ntuuka mbeera ne jjajja. Jjajja ntuuka ekiseera ndwala. Taata wange bamugamba nti ndi mulwadde. Olw'okuba yalina omukwano mungi gye nali, yajja bambi mu mbeera gye twalimu ey'ekyalo kubanga twalina kagaali ewaka nga ye yalinga emmotoka. Ate nga n'amalwaliro gaali walako olw'obulwadde bwe nalina. Olwo mubeera mu kitundu ki? Twali tubeera Luweero. Anvuga antwala ku kagaali kaffe. Tutuuka mu ddwaliro bambi basawo banfaako ebiseera ebyo ne banzijanjaba taata n'anziza ku kagaali ne tukomawo ewaka. Ne mmira eddagala lye baali bampadde kuba essaawa zaali zituuse baali balimpeereddemu. Tuuka taata addayo ewaka ewa maama. Mbeera ne jjajja mbeera ne jjajja. Bwakera ku makya taata yakomawo alabe eddagala ndimize ntya. Eddagala nalimira nga waali kuba yajja ku makya. Nalimira nga waali n'amala n'addayo. Ne ntuuka ekiseera ne mpona obulwadde nga buwonye. Taata wange oyo natuuka ekiseera n'alwala obulwadde bwe ssaamanya era n'anfaako. Bwe yanfaako naye nga nkyali wa jjajja era saavaayo nasigalayo. Nga sinnaba kwerabira temwerabiramu katono jjajja wange oyo yali step mother wa taata wange. Nga mbeerayo nga mbeerayo taata wange ng'afa bw'amala okufa jjajja n'akyusa embeera kuba wano yanjagala nnyo nga taata akyaliwo. Taata bwe yamala okufa jjajja n'akyusa n'atandika okuleeta embeera ewaka nfuna embeera ey'okutulugunyizibwa, nfuna embeera ey'obutalya mmere, nfuna embeera ey'omuntu gy'omanyi nti tayisibwa bulungi. Nga n'ekyokulya kyennyini nnyini bwe mba okukifuna luba lutalo. Ebbanga eryo lye nabeeramu awo nga lwe ŋŋenda nkulirira nkulirira mpeza emyaka gyali giweze 7. Nga jjajja yalinawo kawala ke. Kawala ke kako twali tukulira mu myaka gye gimu nga tubeerawo kati nga abantu b'oku kyalo nga bw'omanyi nti oli abaawo alumwa n'akuwaayo akagoye kuba nali sirina ngoye nga ze taata ze yandeka nazo ziweddewo. Ampe bampaayo obugoye naye nga jjajjange kimuluma bampa batya engoye azikwata aziwa ono omuwala muwala we. Nga bwe bakuwa engoye ng'aziwa omwana we? Buli we bampanga olugoye oba ekintu kyonna nga kirungi ng'akinzigyako ng'akiwa muwala we. Nga mbeerawo nga kinyiga nga nzira maziga nga nkaaba n'olwokuba nali sirina. Omwana ono gw'oyita muwala we omukyala oyo yali amuzaala? Yali amuzaala era nga muyita ssenga. Nga mbeerawo nga tuuka ekiseera nga ssenga nga jjajja ono olw'okuba nti embeera gye nali nga mpisibwamu bambi abantu baakirabanga ne bamugambako naye nga ye ayomba buyombi ng'abagamba temuyingira maka gange, muyingira mutya amaka gange, mubulabirire agammwe, bwe muba mumwagala mumusitule mumutwale. Nga baŋŋamba sima omwana, gwe sima ebintu by'otambule ogende, bisitula obitwale. Olwo nno bansindikewo oyo omukyala nange yayogeddeko mu kutulugunyizibwa kwange. Omukyala atuuka ekiseera abagamba, bwe kiba nga kikunywezezza munnange mbivuddeko, ensirise. Sijja kuddamu byogerako. Sijja kuddamu kubyogerako, mbyesonyiye. Ng'akikubi muyingiriza nnyo amaka agatali gammwe. Jjajja nga bukeera ku makya ng'aŋŋamba kwata ekkubo ogende mu nnimiro. Mu nnimiro eyo gy'ansindika wala, emyaka gye nnina mito. Jjukira waliwo lumonde, w'otema ekikota w'okizza, w'otemawo ojjawo ky'oggyeewo ate nga lumbugu, kisenyi, w'otemye wennyini olondawo n'otemawo n'ozzaawo amalagala n'ogira n'obyala. Ne mbeera mu eyo embeera ey'okunyigirizibwa ng'olina okusima emmere, bw'oba ogenze mu nnimiro olina okusima emmere, olina okuli kyenkana oba ng'alima. Kuba osima bw'osimbawo ekikata ekirala. Kuba osimawo osimbawo. Omaliriza osala endagala, ku ndagala nti kubeerako n'enku munnange. Otyaba enku ozeetikka, weetikka otuuka ewaka. Bo jjukira tebaagenze wabalese waka. Otuuka bamaze okufumba bali mu kulya, oteeka awo emmere. Jjukira olina enkumbi, ova ku nkumbi okooye. Olutuuka ng'akugamba kwata ekidomola ogende ku luzzi. N'okwata ekkubo n'ogenda ku luzzi n'oyita amazzi. Kati abantu b'oku kyalo kwaliko omwami omu gwe sigenda kwatuukiriza mannya kuba na kati bambi omwami oyo akyaliyo. Omwami oyo ye yayita, ye yayita ye yagenda ewa jjajja wange waali walako. N'agenda n'amugamba, n'amugamba muzzukulu wo ng'abonaabona, embeera gy'ayisibwamu nga si nnungi. Ko oli ayisibwa atya ng'abimuyitiramu bambi. Jjajja wange teyali mubi ng'amutumya ntumya. Yalinayo mutabani we gwe yali ayina eyo. Kati ng'amutumye antumye eno gye ndi nga bantwala mu kuntwala waliwo omukyala Wekitegedde ono jjajja ye yali jjajja ki? Kubeera wali obeera wa jjajjaawo. Jjajja ono gye ŋŋenda essaawa zino yali jjajja azaalira ddala taata wange. Kubanga jjajja oyo yasooka n'azaala eno ewa taata. N'afumbirwa embeera n'emulema ndowooza. N'agenda. N'agenda. Kati N'alekawo ono gye wali nga jjajjaawo naye nga mukazi, yali mukazi mujja wa nkutegedde bulungi. Yali mukazi mujja Kitaawo. wa taata wange. Nga jjajja antumya munnange nga bantwala. Natuuka ewa jjajja ng'asanyuka. Nga mbeera ne jjajja, mbeera ne jjajja. Akagere ke yali yeetamiriramu oko mukazi wattu. Ng'agenda ne yeenywera ku mwenge gwe n'avaayo n'ajja. Naye nga era wajja yalinanga obuyimba bwe bwe yalinga akuyimbirangamu n'osanyuka. Ng'era omwana nange ng'atuuka ekiseera jjajja wange naye ng'alwala. Bwe yalwala nga nfaako. Jjajja wange bwe yanfaako. Awo walina emyaka ng'emeka? Nalina emyaka gyali 12. Nga nzija nga ntuuka ewaka, nga jjajja bw'amala okufa ssenga omu muganda wa taata wange nga nnona nga nzija naye nga jjajja tumaze omumuziika nga tutuuka ewaka ewa ssenga nga mbeerawo jjukira ka bugenyi baba bakwagala. Kati ennaku bwe zimala okuyitawo embeera etabuka. Ssenga atuuka ekiseera nga aŋŋamba gwe nno wazze wano naye tewaliwo okutuula, olina okukola emirimu gyonna egibeerawo. Olwo nzira mu mbeera ate gye nasookamu eya jjajja. Eri wa jjajjaawo mujja wa kitaawo. Nzirayo mu eyo embeera. Olwo ntandise, ngenda ngitandika ngitandika ngitandika. Ssenga atuuka ekiseera nga ŋŋamba bwali olunaku lumu bwali budde bwa kiro nga mpita. Twali twebase n'okwebaka. Kiro nsubira ziyinza okuba zaalinga ssaawa eyo 9 ez'ekiro. Nga ŋŋamba gwe situka. Nga nsituka. Fuluma ebweru. Nga nfuluma. Jjukira nali mmutya nnyo. Ssenga wange yali mukambwe nnyo nga mmutya. Nga nfuluma nga ŋŋenda wabweru nga nnyimirira. Nga ŋŋamba ate wenkusanga ovuddewo ojja kumbulira gy'olaga. Nga nnyimirira munnange nali kubanga jjukira yali aŋŋambye fuluma. Nga nfuluma nga nnyimirira awo. Yajja n'ebbaafu. Yajja n'ebbaafu waliwo amalaalo agaali awo okumpi. Nga tugenda mu n'ebbaafu eyo mu malaalo. Ssenga ng'ateekawo akabugo bwe bati. Nga n'eddiba lye saategeera oba lyali ddiba lya ki. Oba lyali ddiba lyaki, akageri ke nali omuto, ojjukira nali sibitegeera bulungi. Tosobola bitegeera. Asobola bitegeera. Senga nga ngamba, nga ngamba tuula awo, nga ngamba jjamu engoye, nga nzijjamu, nga ngamba tuula awo, nga ntuula. Bwe natuula nga ntandika okulaamiriza nga bwanjiira ebintu bino, nga ngamba, agamba ono ye mukyala wammwe. Buli kimu kyenkola wano eno essaawa zino, ono ye mukyala wammwe gwe mbakwasizza. Oli 12? Mu 12. Nga ngamba ono ye mukyala wammwe. Ayogera ebintu ebyo nti ntudde wali ku ddiba liri n'olubugo, anjiira ebintu ebyo nga bw'alaamiriza, bw'ayogera ebyo ebigambo ebyo, ebigambo ebyo bwe bityo. Naye nga we tuli waliyo ensisi nga y'amaanyi, nga waliyo amaloboozi sayidi ne sayidi agawuuma, nga wewulira abantu nga boogera, naye nga abantu boogera tobalaba, naye nga muliyo babiri gwe naye. Oba wali muto nga just wali otidde buti, ng'amaloboozi gakuli mu mutwe. Amaloboozi ago galingawo era bwe tunaabeera wano nga tunyumya, ng'owulirira ddala ddala abantu aboogera naye nga tobalaba. Kati nga bo bagamba ng'oli nga ayogerezeganya nago. Awoza ono ye mukyala wammwe, mubawadde. Yawoza ono ye mukyala wammwe, mubawadde. Ono ye mukyala wammwe. Nga olwo olunaku luyita. Nga tuvaayo. Bwe tuvaayo, bwe tutuuka mu ddiiro, ayalawo eddiba. Ku ddiba, eddiba eddala eritali lino, erina ng'amaliba ge galinga mangi, nga waliwo akasenge ke yalinga ayina, nga ko ebiseera ebisinga kabeerako kkufulu. Ng'ayalawo, ojjukira bali bonna baba beebase be twabeeranga nabo, ng'akugamba weebaka awo, nga weebaka, ng'akubikka, ng'akugamba ate sikusanga ng'ovuddewo. Yakuteeka ku ddiba? Ku ddiba. Lye yanteekangako. Olwo muvuddeyo eri malaalo? Olwo tuvuddeyo. Ekyo ekintu yakikolanga buli lunaku. Buli lunaku ng'akikola, ng'akubikka. N'ajja bwe muvaayo eri akuteekerawo ako akaliba n'akubikka. Akuteekerawo ako akaliba n'akubikka. Abukeera ku makya akeera nnyo n'akuggyawo. Kati ggwe ne weefuna, ne weefuula nti ate bw'ovaawo awo kaliba toddawo. Odda wali wabweru. Otandika okukola emirimu gye wabweru. Ekintu ekyo kyagendera ddala mu maaso. Kyagenda nga kikula, nga kikula, nga kikula. Nga nkikola. Kati atuuka ekiseera aŋŋamba, bw'otuukanga mu mbeera ey'abakyala, ombuuliranga. Jjukira nali muto nga simanyi mbeera y'abakyala kye ki. Kati ntuuka mu biseera eby'omwezi. Mmugamba, senga ndabye omusaayi. Kuba nali muto nga sibimanyi. Nga ndabye omusaayi. Koye, esirika! Ng'akwata ekigoye ng'akimpa. Yampa ekigoye nga ngamba teekayo. Ng'akwata ekigoye ekyo nga nkiteekayo. Bwe nkiteekayo nga ngamba ate tokisuula. Bw'oba okifunye, bw'oba otuuka olw'eggulo ng'okimpa. Bannange nga nkwata ekigoye nga nkimuwa. Nakwata, singa we namuwa ekigoye ekyo, obudde bwe bwaziba, yagenda n'ekigoye ekyo. Era ne tuddamu emikolo giringa gye twakolanga. Naye ku luno we twakola emikolo egyo, kwaliko emmere gye saategeera. Bwe yali gye yali afumbye. Era emmere eyo bwe yagireeta, yagamba mbu afumbye ekijjulo. Kye saamanya oba kyali kyaki, oba kyali kyaki. Munnange ateekawo, ampaako, nalyako. Naye ye teyalya ku eyo emmere gye yangabulira, gye yagabula. Ng'era addamu annaaza ebintu bye bimu era ng'alaamiriza bye bimu, nga tuvaayo. Era nga nzira mu ddiiro, era nga mbikka, era nga bwe yambikkanga. Naye buli lwe yambikkanga egundi eno, nasulanga ndoota obuntu obusajja obujja obuwanvu, obusajja obuwanvu nga bwe ndaba obusajja nga buwanvu, naye ng'akamu kaagala nnyo okungwa mu bulago kantuge, obusajja obulala nga bubeerawo buli ssaawa nga bulwanagana. Nga nsula mu ntiisa ey'amaanyi, ndaba emisotasota, ndaba buli kimu, buli kimu ky'omanyi ekitiisa. Nga nsula mbiraba. Jjukira nali muto, naye ng'awo ŋŋenda nkulirira, nkulirira. Kati ntuuka ekiseera nkuze. Waliwo omukyala eyajja ewaka n'amugamba, n'amugamba maama gundi. Waliwo omukyala yalina mutabani we ng'ayagala mukozi ajje ewaka, amugamba, agamba ssenga oyo, amugamba nti mbadde njagala muwala wo oyo. Ninayo mutabani wange ayagalayo omwana omuwala amukuumira ku mwana. Ssenga mpa ayomba nnyo, yayogera ebigambo byali bingi nnyo era olutabuka lwaliwo ewaka. Yayogera ebigambo bingi, tojja kugenda, ojja kubonaabona nnyo, ate ggwe tolina na gy'oyinza kulaga, ye ggwe omweyimiriramu otya mbu omutwala, ng'omutwala ng'ani? Ko omukyala ng'amugamba sazze kuyomba, naye bambi mbadde nkusaba agende akole. Ssenga teyali mubi, olwo ng'amaze okwogera byonna by'ayogedde, nga nta, nga ŋŋamba genda. Olwo olunaku byagaana tetwagenda. Nga tusula. Bwe twasula alina ebintu bye yampa bye yaleeta n'abimpa mbinywe byali mu kantu kakulanga ka kasuwa naye nga biriko akaleku bye yasena bw'ati. Ako nno akaleku nkategeera na kati nga nkuze nali sikamanyi. Eyo ndeke ŋŋanda zino. Oba bwe buno Obuganda buno. Bwe basimba obw'ekiwaawo. Obwo bwe butyo. Nga ŋŋamba nywera omwo nga nnywa bye ssaanywa bye nanywa saabitegeera oba byali biki naye nga gwalinga omusaayi. Kubanga nabinywa mu kunywa nawuliranga omusaayi guli nga guwunya. Naye olw'okuba nti nali sirina kya kukola nakinywa olw'okuba nali njagala nnyo okudda ewa okugenda e Kampala. Nange nga ekiseera nga bwe nabinywa ekiro ekyo nga ku makya bukya ku makya nga omukyala ajja nga bannona nga nzija e Kampala. Kampala nakolawo emyezi gyalinga ebiri esatu embeera n'etandika ottabuka ne batandika okunnangira ebisiraani batandika okumpita buli kimu buli kimu ky'omanyi ekisembayo bakimpita. Naye nga simanyi kwe kiva. Omukyala n'agamba omukyala n'atuuka n'agamba ne bbaawe n'amugamba wandeetera ekisiraani mu maka gange okuva lwe kyajja wano kisiraanya busiraanya buli bwe ntambula ssente zange zimbulako buli bwe ntambula bwe ntuuka ku mulimu essente zibula sikola emirimu gyange gyonna gisiraanye olw'ekisiraani kino kye waleeta awaka. Natuula nga we ntudde ne nkaaba ne ŋŋamba yii nnyinza okufuuka ekisiraani lwaki ndi ekisiraani? Nga ne b'ekisiraani walayi nga sibimanyi naye nga baŋŋamba ndi kisiraani. Nembiva nenkola nenkola natuuka ekiseera ne wannema bwe wannema ne neegoba nze kennyini ne nvaawo ne ŋŋenda ne ntandika okugenda nga nsula ku mbalaza nsula ku mbalaza naye munnange Katonda alina engeri gye yansaasiramu munnange agasajja gaabeerangako ku kkubo naye tegalina kye gantuusangako oba lwakuba ekisiraani kiri kye nalinga nnina simanyi. Kati natuuka ekiseera nga sikyalina we nsobola kubeera n'ekyokulya sikirina. Nfuna omukyala yali afumba wooteeri awo nga ŋŋendayo nga ŋŋendayo nga buli lunaku andaba nga ŋŋendayo nga neetuuza awo paka yatuuka ekiseera ne mmusemberera saamutya ne mmugamba maama bw'oba olinayo akalimu ntaase ompe nkole n'oku bintu nsobola okubyoza nja kwoza ebintu kale nja kwera wano oba nja kusiimuula gwe n'omulimu gw'onaaba ompadde naye kasita gunaaba nga gusobola okumpaayo ekyokulya. Ko ye, Kale. Ye obeera wa? Ko nze mba nkulimbye, simanyi watuufu we nkola ki? We mbeera kubanga n'ewaka saagala kuddayo nga ntyayo olw'ebikolwa ebyaliyo ewaka nga mpulira ntyayo. Munnange ssenga nga omukyala nga ampa omulimu gw'okukola ng'ampa ogw'okwoza ebintu ampa ogw'okwoza ebintu ebyo nasanyuka nnyo nasanyuka kubanga olw'embeera gye nali mpitamu olw'ennaku gye nali nnina essaawa eyo jjukira ndi mwana muwala nsula ku sipiiti sirinawo kyakulya sirina kyakunywa sirina kye neebikka wabula ng'obudde bwe buziba ne nnoonya awali omwala we neekukunika nsobole okwebaka. Munnange omukyala ng'ampa akalimu nga era anzijanga ku makya ne nkola ne nzirayo obudde bwe buziba ne ŋŋenda mu myala gyange ne neebaka. Kati atuuka ekiseera n'ambuuza naye ggwe osula wa? Naye nga sirina na watuufu we ŋŋenda kumugamba nti nsula wano. Munnange nga kati ekiseera bwe kyatuuka nga ŋŋamba naye leero tugendeko ewuwo gy'osula. Nga mmugamba naye munnaaye onneesuze otya okuntwala gye nsula? Nga ŋŋamba tugendeko gy'osula. Ko nze ekituufu sirina we nsula. Mba nkulimbye. Ko ye tolina w'osula nti ye. Nga ŋŋamba tugende. Nga ŋŋamba wo tolina w'osula kankutwale ewange ogende osule ate ekirungi oli mukazi mukozi kankutwale. Munnange omukazi ng'antwala. Omukazi yantuusa ewuwe naye okuva lwe yantuusa ewuwe ennyumba n'etandika natandika okufuna bigikuba amayinja nga buli lunaku ewaka wabeerawo ebintu ebireekaanirawo buli lunaku ewaka wabeerawo ebintu ebikaaba nga emiyaayu emiyaayu nga gikaaba engo nga zitala omukazi natuuka ekiseera n'ambuuza naye muwala oliko ki? Ne mmugamba nange simanyi. Nambuuza waba ki ne mmugamba simanyi. Bwakya olunaku lumu n'akwata ekkubo n'agenda ku mulimu. Yakwata ekkubo n'agenda ku mulimu ne ŋŋenda. Natuuka ku mulimu gwe natuuka ekiseera n'aŋŋamba ozze kukola? Ko nze nzize kukola maama. Ee tuula awo. Ne ntuula. Bwe natuula n'aŋŋamba. Kale sitaani akuliko wamaanyi nnyo. Kunze ate kiki nensirika. Nangamba olina ennaku yamaanyi nnyo mukazi gwe. Kuba yampita na mukazi essaawa eyo ekyobuwala yali yakinzigyeko. Nangamba olina ekisiraani kyamaanyi nnyo. Natumbuka ne nkaaba olunaku gye nalimu nga ate ddala ndaba naye anzizizza emabega. Najja gye ndi nambuuza okaabira ki? Ne mmugamba ekyamazima ekisiraani mpulira kintamye. Nambuuza ekisiraani kikutamye ekisiraani kye ki? Ne mmugamba ekisiraani kintamye buli we ndaga ekisiraani kingoberera. Mbuuza ekisiraani ne mmugamba naawe kennyini okiŋŋambye nange sikimanyi ekisiraani ky'oŋŋambye naye simanyi kuba buli we ndaga ekisiraani kikola ki? Yangoberera. Buli kisiraani yangoberera. Naye nange simumanyi kuba nange njagala nveeko. Nambuuza oyagala kuveeko nti ye. Nangamba kale. Teyali mukyala mubi nnyo bambi yalina ekisa ku mutima. Olunaku nga lukya nga ŋŋamba kale ndyambala. Ko nze nnyambale. Olwo nno natya ne ŋŋamba nfudde agenda okunziza mu kyalo. Aŋŋambye ddayo gye wava. Olwa akwambaza olowooza akugobye? Ndowooza ngobye. Aŋŋamba yambala engoye otambule ogende. Ku nze agenda kunziza mu kyalo bannange gye nava. Namugamba maama nkoze ki? Nfukamira wansi mubuuza nkoze ki munnange? Mbuulira ensobi ngitereeze oba nina kye nkoze ndi nkugambye yambala. Mu ha Tegolaba nasooka kufuna we neekukumako mu kasonda. Nasooka ne nkaabamuuko awo. Nambuuza kiki? Ne mmugamba tewali oba yansanga nkaaba. Bwe namuwulira amaziga ne ngasangula mangu mangu. Nambuuza kiki? Ne mmugamba tewali. Namugamba nga ndaba okaaba ne mmugamba tewali. N'angamba nkugambye yambala tugende. Mukyala munnange nga nnyambala waka waliwo ku mmotoka. Kuba ye wooteeri yali nnene ddala nga nnyambala nga twambala nga nteeka mu mmotoka. Yanzisa mu mmotoka nga tugenda. Anvuga antuusa mu maka ge natuukamu. Nga ndowooza oba azze kunkola ki? Tutuukawo tusangawo twasangawo omwami awo, omwami eyaliwo ng'ali awo atudde. Naye nga bwe yali atudde waliwo obuntu obuvaamu omukka, mulimu obuntu obunyuukanyuuka awo, waliwo n'ekitabo kinene nnyo awo. Mmubuuza, nsirika mu mutima akageri ke nnali nzize naye naye nga sirina nnyo naye mboozi. Nsirika mu mutima. Bwe twatuuka nga bantuuza mu ddiiro. Bwe twatuula, omwami oyo gwe namanya oluvannyuma nti yali seeka. Nga ntuuka nga oseeka ng'asooka nga afumbawo yapapa mangu mangu n'afumbira eddagala awo yalina eddagala lye yafumba awo mangu mangu n'alireeta ne bambikka lyali mu kasuwa ne bambikka. Bambikkira mu ddagala liri naye nga lyokya. Mu kumbikkira mu ddagala eryo nga lyokya mala amaliriza ŋŋamba linaabe nga ndinaaba nga bampaako n'ebyokunywa awo ne nanywako. Munnange amala okulinaaba nga tudda mu ddiiro nga ansomera ekitabo nga nsomera ekitabo byanzigirayo ebyo baali bansindikira omuzimu omuzimu gwe saamanya ogwali ogwa kitange yali gwe yali yasindika mu ebyo ebintu bye yalinga alaamiriza yali yali yateekamu kutwalanga eri malaalo nagamba oli mukazi wamu webale nnyo gye yanteekanga asoma mu kitabo aŋŋamba eh muwala ng'olina ebizibu nze ate ebizibu ki nga ŋŋamba ha wabula omukazi yali yakikola naye kozze wano kati oteredde. Nsanyuka nga ŋŋuma nga mukyala mwebaza munnange nga nsanyuka kuba nalina essanyu lya maanyi engeri ke yali antutte munnange omu kuba nali sinnafunako muntu mulala yenna antambuzaako okutuuka awo nga abalala bonna bampitanga bisiraani bampita ki naye ono munnange namwebaza nga awo wennyini nga tetunnaba na kuvaawo munnange nga tudda ewaka bwe twadda ewaka n'omukyala ng'abeera ng'amukubira amasimu amukubira amasimu oyo seeka gwe nali sinnaba kumanya mannya ge munnange nga seeka atuuka ekiseera ng'agamba kati mukomyewooko mmulabe nga tuddayo naye nga mu kuddayo ewa seeka Nali embeera gye nnimu ng'ate ekyuse nga tekyalinga luli bwe nali nga n'abantu kati abo buli omu akulaba n'akuyita n'abasajja bennyini nga batandise okwettanira ekitaaliwo ku luli nga nali sina kye ndaba n'ekimu nga buli omu akulaba bakuyita eri bbali nga tewali na muntu asobola kukusemberera. Sooka oleke nkubuuze. Abakazi Bwe watabawo omusajja alina kyakugamba oba owulira bubi? Era munnaye oba owulira bubi olw'ensonga muli oba weebuuza nze nabaaki. Nga bali nga balala obalaba basi bali mu ssanyu oli obasanga nga nabamu osanga beekutte n'abalenzi naye nga nze ku sayidi yange tekyaliwo ng'omusanga oli beekutte ku mikono naye nga nze munange oli akulaba bulabi nadduka nafubutuka 100 nagenda nogaba bannange nze buli omu andaba nziruka nze nabaaki nange bwetwatuuka ewa Seeka nga ngamba kati oteredde oli waddembe okukola kyokola ki kyoyagala nga nseeka. Kati omukyala gwe nali naye namugamba weebale nnyo Seeka munnange weebalire ddala. Kamubuuza omukyala namubuuza namubuuza ki mpulidde oyogera ku Seeka, Esseeka ye erinnya lye bamuyita ani? Nga ngamba munnaye omwami ono bamuyita Seeka Kasolo. Era bw'oba ng'omuntu obadde omulagirira omulagiriranga mu lukwanga konze nali mmuwuliddeko okwo nga bamwogerako oyo omusajja naye nga simumanyi. Era mukyala gwe nkwebaza olw'okuntuusa mu mbeera gye nnimu. Kati essaawa zino ndi bulungi, omwami nnafuna, emirembe nnafuna, n'omwami Seeka mu lukwanga nkwebaza munnange weebale kutulombera dduwa obutakoowa, weebale nnyo weebalire ddala, wazza obulamu bwange engulu. Wakomyawo obulamu bwange n'abaali bankyawa kati essaawa zino banjagala. Kambuuze, bali bali abakutwalanga mu malaalo kugabayo bo abakola otya bwe watuukayo tewanoonya revenge? Nabaleka olw'ensonga akageri ke baali munnange abantu bange nabaleka essaawa zino era bo bennyininyini batuuka ekiseera ne bampita ne baŋŋamba ŋŋendeyo naye nasooka kumala kuddayo wa Seeka ne mmubuuza. Seeka n'aŋŋamba genda tewali buzibu naye banaaba bakoze ki tebalina kye bagenda kuddamu kukutuusaako. Era nakwata ekkubo ne ŋŋenda nate nasanga ne ssenga ali awo atudde nansanyukira munnange ng'omwana era kati tuli bulungi ne ssenga tetulina buzibu bwonna. Naye ye gwe omutunuulira omulowooleza ki? Ekyamazima byo bingi kuba simanyi naye namuleka akageri kaali ssenga wange. Kati obulamu butambula butya? Obulamu bulungi nnyo sirina na buzibu bwonna yadde kuba n'omwami kati wendi nafuna tulina emirembe n'abaana tunazaalayo okwo kati sirina tabbu yonna kati wendi wano. Neebaza nnyo Seeka, Seeka nkwebaza, Seeka Kasolo mu lukwanga nkwebaza munnange weebale kuzza bulamu bwange engulu, weebale nnyo weebalire ddala. Baŋŋamba abamu abasomi b'edduwa baba basamize naye nga beerimbika mu dduwa. Mulina emikolo gye mwakola? Tetulina emikolo gye twakolawo. Omuntu ajja nga wa ddiini ndala ate n'agenda mu ddiini endala oluusi nga byakola oluusi bimaliza bigivumaganyiza. Nedda. Temulinawo mikolo gye mwakola? Talina mukolo n'ogumu gwe yakola okuleka okusaba okusoma dduwa. Eyo dduwa ye yaginsomera bambi era ye yanziza engulu n'okutuusa kati. Era ndi bulungi sirina kimu era nkubiriza buli alina ekizibu ekifaanana ng'ekyange jangu ewa Seeka Kasolo mu lukwanga ajja kukuwonya era ajja kukuvumola buli kimu ajja kukulombera dduwa ojja kudda engulu. Nze nkubuulira kuba olw'embeera gye nalimu kati essaawa zino ndiko ng'omuntu era ndabika bulungi nnyo. Bw'ogeraageranya gye walimu ne kati obulamu bwe butambula kisingako? Kino kisingirako ddala. Kisinga okusinga luli kuba luli nali sirina mirembe nga sirina na muntu n'omu ansemberera naye kati n'abantu bansemberera ntuulako n'abantu abategeera naye luli nga sirina nga n'omwana omuto yennyini nnyini gwewanga omuto nga tasobola kusemberera ng'okumusemberezaako osika omukono bw'oti omukwateko akaba bukaabe nga tasobola nakusemberera naye kati n'abaana mbasitula naye abantu bennyini ntuula nabo ne njogera nabo tebalina buzibu era ndi bulungi nnyo. Tukubiriza abantu mwenna abali eyo nti bwe tubaleetera emboozi zino muziggyemu ebyokuyiga, muziggyemu obuyambi, mwefeeko obulamu bubagondere. Abantu bonna abali eyo nga ebizibu olowooza nti nno gw'osoose nabyo, wuliriza ebya bano otegeere nti ate ebimu ggwe tobiwulirangako. Nze sirowoozaayo muntu kunzuukusa mu buliri bwange ssaawa 9 ng'antwala wa? Nandiki omwana omuto omuntu okumukwata n'amutwala mu bikolwa bwe bityo Laba ate Katonda oluvannyuma lw'amuyamba obulamu ne butereeramu. Omwaka 2022 gwa kutereeza na kweyongerako. So weeyongereko nga teweegeziwaza wabula nga weebuuza ate ng'owuliriza kubanga ffe tufuba okuba nga tubayiggira abo abaayita mu mbeera ne gy'otasuubira kuyitamu ne by'otalabangako. Mweggyeemu embeera y'okuwakanya ng'ate oli bubi. Gezesa oteekewo okugezesa kwo ate era ne bw'otaba wa kugezesa kola ekyo ekikuyamba osobole okugenda mu maaso. Ali obulungi already Programu zino teba yo tugikolera abo abali obubi n'ali obulungi wabula nga waalyagadde okweyongerako yemmwe. Tetuzikolera bali bawakana, tuzikolera abo abakkiriza nti beetaaga okuyambibwako mu mbeera yonna. Ku lw'ababadde baweereza eno nammwe ababadde balaba, tusimbudde mu kitundu kyaffe kino, tubasiibudde mweraba.